illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wa taqullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhan ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yaqulu Allahu ta'ala fi kitabi al-aziz aydan, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wa taqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Al-aya. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi' sayyi'ata al-hasanata tamuhuha wa khaliqi nasa bi khuluqin hasan. Asanu kutendu angi banga yunna omutufu okutendanga emirundi yunna ye mutonzi wo mutonzi wange omwakisa omusano muzibya wobudde omukesa wabo mutonyisa wenkuba Allah tabaraka taala kujukiza bunejukizo kumwogeranga ko Allah jalla jalaluhu olwogeranga ddala luvira ddala ku ntobo ya mutima olwogeranga ddala lwa kumwebaza olwogeranga ddala lufumitiriza mutenderezenga Allah tabaraka taala yatondo kufa nobulamu ngomulamu omukulu lwaki yabitonda byombi kugezesa abasigadde nga bakyali balamu anyane buulirira natereza emirimu gyagenda okwanjulira omutonzi we kuba ayinza okubanga yaddako nkulamira bwe neeramira ebbanga lyonna okwetegekera okusinkana Allah jalla jalaluhu kyabbeeyi kyabuvunaanyizibwa mu bikolwa by'omuntu mu nsi teriyo kyabuvunaanyizibwa kyenkana kuteekateeka mirimu gy'ogenda kwanjulira mutonzi wo teriyo kyabuvunaanyizibwa mu bulamu bwo kyenkana kulowooza ku lunaku lw'oliyimirira mu maaso ge yakutonda. Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Suratu al-mulk wetandikira yatonda Allah kigambo kufa natonda kigambo bulamu byombi bitonde bye obulamu n'okufa bitonde bya Allah ng'ensonga enkulu kugezesa basigadde nga bakyali balamu banebulirira tuzisa abantu bangi ne tutaba kukwebulirira mu bulamu bwaffe kyekiseera ofumiitirize nfumiitirize bwebwekera ku makya nga Allah gwe gwajjuludde oyanjula ki tufudde nnyo ku bye tunaaleka abaana tubaleseewa mukyala asigaddewa ne tugayaalirira gye tulaga falmawut kigambo kufa la mahal tekinawo option tekinawo kubo ddala atugamba Allah tabarak wa taala masuratu al-anbiya Allah gati kullu nafsin dha'iqatul maut aya satmutan kullu nafsin dha'iqatul maut buli moyo gwakomba kuchitibwa okufa wanabiluukum bisharri wal khayri fitna ebbangali munamalanga muli balamu ajja tugezesanga Allah bisharri nembere ekaluba nembere embi fitna nga kigezo bisharri wal khayri ana tugezesanga Allah nembere za mirundi ebiri embere embi ekaluba nembere nnungi wakati mu mbera zombi kujolimu tewera biranga wa ilaina turjaun eri Allah tabarak wa taala jitugendo kudda bera mu mbera mbi tewera biranga nti sawe nodde eri Allah bera mu mbera nnungi tewera biranga nti sawe yonna odde eri omutonzi Allah tabarak wa taala eyo aya satumutano mu suratu al-anbiya aya satumenya Allah gatuwa maja'alna li basharin min qablika al-khuld afa imita fahumul khalidun
tetutonda ngayo muntu nga wakuwangalira ku nsi lubeerera. Taliyo tamutonda nga ku Allah. Afa imita bubanga gugweke nyini oli wakufa. Yali agamba ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama khairu khalqillah. Mu bitonde byonna Allah bye yatonda ekibisinga bei. Afa imita bwe kiba kyakufa bubana oli wakufa. Fahumul khalidun. Bobe we okubeera ku nsi olubeerera. Byonna tubikole. Twerabira ngu olunaku luliva mu nsi. Fal maut ekigambo kufa. Mufarakatu ruhi lil jasad. Yenjawukana y'omwoyo n'omubiri. Omwoyo gwawukana n'omubiri. Mubiri ne gutaddamu kwenyeenya yadde okubaako kye gukola. Kuba gwayawukanyeeko omwoyo gwagwo. Kaseera ka butenyeenya teri kuddamu kutambula, teri kuddamu kutunula, si kuwulira, si kwogera. Kaseera ketaga okulowoozaako nga tekannakutuukako. Simanyi gwe muli bw'osiriikirira. Weeraba wa omwaka ogujja? Weeraba wa emyaka esatu mu maaso? Weeraba wa emyaka kumi mu maaso? Omwanukuza omutuufu era omugezi essaawa yonna yeeraba mu kabbuli. Atuddamu Allah mu suratu Ali Imran aya 185. Eri yabadde suratul anbiya aya 35. Eno suratu Ali Imran 185. Allah tugambye kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal janna faqad faz wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin buli akyassa buli kitonde ekisse kino omwoyo dha'iqatul maut kyakomba kufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama muli bakusasulwa byonna bye mukoze ku lunaku lw'enkomerero. Byonna tubikole, byonna tujja bisasulwa. Byonna tubikole, byonna tujja bisasulwa. Muli webuze nti ebyo by'okola gomye owulira byosaana osasulwe. Kuba bye tukola tubimanyi, bali linsanu ala nafsihi basira. Empangala zaffe na buli muntu yemanyi. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Buli lw'okwata ku mbiri gwongo kyassa ntunno sizikyakuba tujja komba kufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Empeera ya byonna bye mukoze mu buwangazi bwammwe bwonna muli bakugisasulwa ku lunaku lw'enkomerero. Faman zuhziha 'anil nari. Alisasirwa ebbanga lyamalanga mulamu n'alowooza nnyo ku lunaku lw'alisinkana omutonzi we n'alongoosa. Fazuhziha 'anil nari n'asomosebwa omuliro. Wa udkhila aljanna n'ayingira ejjana n'ayingizibwa ejjana. Faqad faz aliba awangudde. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Obulamu bw'ensi tebuli okujjako obw'ekiyita mu luggya obw'ekigayaaza. Badala konsidera okwetuli nkya tetuliiko. Kigambo kufa tekyetaaga otiribire, tekyetaaga ojugumire, tekyetaaga oggwemu wenna oyebe, kyetaaga kwetegekera. Kuba la mahal, tetulina buwonero, teri option. Lowooza ndowooze. Ekikulu si kyofudde, ekikulu si lumbe Allah kwayisiriza kufaako. Bal ekikulu gwafudde weeteeseteese. Ekikulu si kutya muntu kulemwa kulya, kubulwa tulo, kwekyawa, kunakuwala nedda. Ekikulu kwetegeka. Tobulwa tulo, tolemwa kulya, yambala bulungi, vuga emmotoka, nebyo nabikole wakati mukujjukira, wakati mukulowooza ku lunaku luyingira essandazo. Abafumu
bonna labe yajjulula tebaina kye bamisinga ku nsi teri mufami singa baana be programu z'abaana zikolera wano ku dunia teri mugenza misinga makaage ebyamayumba emigaso gyabyo gya wano ku nsi teri mufami singa sente ze emigaso mu sente gya wano ku dunia teri mufami singa matakage mamotokage kale singa nagenda nabyo tali iyo teri mufali mu kiwuba nti katibambi jali aliyo bwomu atenga yina family tali iyo family zikola wano ku dunia bwe tuva ku dunia program eri ndala nnyo era boloza kufa leka kulowoleza mulaini egenda ku misinga banabo leka kulowoleza mulaini egenda ku misinga byabugagga byo abana byabugagga tebikola Allah tukati almalu walbanuna zinatul hayati dunia walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala almalu walbanun abana nebyobugagga zinatul hayati dunia byakwewunda byakunguru kwansi byakwenda byakuno ku dunia munda we dunia tebina makuru Allahu akbar walbaqiyatu salihatu wabula emirimu emirungi emirongoofu gisigadde kutendereza Allah mbigambo subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar Qur'aniyo eswalazo ramadanizo swadakatizo khairun inda rabbika thawaba bibisinge bei tebimanyi bizimbe tebimanyi mataka tebimanyi account sente ziri ku account tebimanyi mikwano So, tumufimitirize. The case is not all about bia ugagga biolisi. Togenda bimisinga. Ensonga weri. Chichichi ogenze. Bichibi ogenze na vyo. Halmita musliman. Walhalmuta musliman. Ofudori musilamu. Wakuru nyawe na wasokerwa. Allah watulamida, watusibidida. Musuratu Ali Imran. Andu za achikumi mwemu. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون abange mwenna obamweka abawuliranga ddala muli bakkiriza bakkiririza mutonzi wamwe ittaqullah dini mujikwate na buvunanyizibwa mu ngeri ya buvunanyizibwa wala tamutun mukumire nyerise joji kuwo busilamu buyingirirwa okufate kubatukanga ko okujja konga ddala muli basiraamu tonna kuwala buli lobogera kufa basinga tutamwano byogerako nababitujjukiza nabutuliranga oyo tayinayo bigambo birala ekigendera sikutiisa kuba nebono ojugumira nebono olemu okulya nebono obulu otulo tekina kye kitegeeza kukuwona kufa ekikola amakulu buli lwofuna okujjukizibwa kweteekateeka kubuuza nti kye kibula mbye nnina mente nkumye ntya byendiko okubifirako tuli ku kigezo